Ladies and gentlemen, naffe leero tutambuddeko bannanga, ate ffe baani abatatambulako, wano we njogerera tuli ku kijja. Amanya nze mugaya Faizo alongside House Kaka. Ne batabanyi baffe ne bazi. Alam bya House Arab. Aha. Abandi mwena mwogere amaina House Aliya. House Aliya ata abandi baliwa House Lawushan. House Lawushan ata abandi balabegemye. House Yudaya. House Yudaya. Yudaya. Kale. Kulisi pad. Kulisani? House pad. House pad. Kale tuli wano banange dua siki mwezi guno gwe kisibo gwa Ramadhani mwena abasilamu n'abatali basilamu banange mufuna obudde noyitanga yo kubakaseera kano buli omwaka lidiridde gwe ne wona atambulira mu nyonyine wona atambulira mu hamane wona akomibwa amasasi ine wona akomibwa ki era enfundikira tumunzikira wa wano mu bimwanyi kale tuli eno jinji eno wansi oba Mayiga district manyine era birandwa okujja mu kyalo waliwa babuza ati nga gwe tuyogera lusoga tuli musoga ekandu ogere bana mwana mwana abali eyo tuli eno kukibete kijja we baziko be ifiro we tuli wano aha obo lwambidi tuli wano mu badada basenga bani na baife era tusaba mu kama Katonda abasoni we byabasobako abawe kitangale kye mirembe abagazi kize kabuli abawe jana abatere mu ne kitangale kye bey muno olini kyoko babantu muganda wangu nina chenko babantu mugeze kuino mwena muje kukubija bya imo mulime ku bantu bayimo oli Kampala oli mu America oli Mombasa asa eri itaka nuni asente oidolime ku bantu bo nja kugera Luganda gwe wena ali eyo nga toyagala agenda ku kijja je bakuzika bade manyi mutalumanyi le karuge ndumanyi petuli ba ambassador po tubera mu Kampala toyagala Luganda na yenu tubeyo nga tuli bambega petuli bambega munimi katudde ntogera oza mmwe mutemanyi lwaffe tokiraba nga musoga aba watabu aha tomanyi lusoga na yenze manyi Luganda aha tuba bambega Mbaka kasa. Muli eyo. Mukomewo ke wake wa mpozi bafuweko. Tetugambe ne busoga. Obo oli eyo bala kaida yoko, oba luwero da yoko, oba masaka da yoko, oba butambala da amanyo wade bamanyinti ate bajene busoga. Amujene wafwe mugende wa mwe. Mugende uno kwajaja mwe eyo. Ne kidala. Onako tugenda okuteeka musanduku. Kale. Onako tugenda okusitula. Bakuteke we bati obalo bagendo basikula kuba oyinza obutabeera yo nyinza obutabeera yo naye bali lobagendo musikulo ya alaba video eno lobagendo okunaza bakunaza ne bakwenanga obadde wekweka bakuteeka obuli kimuntu kwatako bukwasi eno ebadde gundi yono ne tukunaza ne tukuteekawo ne tukuleta mukasana mikwano gye nejida mu miti ne gituleeyo Baba no bapa kukabana yokuzika kwa sama kato agala gendo budde buku. Bagenda kuita maiti. Maiti naenga gwe umaru. Gwe umaru. Gwe muzafaru. Gwe Ronaldi. Gwe Dirisa, gwe Sita, gwe Rukia. Rukia. Gwe Aneti, mama nyino noga sala konsenisha. Ah Aneti. Wali bibate biri ogwe maiti. Kati ne lya maiti bali sala ko batya obo yagala okusala ko. Maiti. Mai. So mugeze nnyo okolerera maiti zammwe amanyaga mwago omulambo bagula esebo olina amanya abiri omulambo ne maiti bino ebirala bifu ebyo byanisha ebyo nisha ebyo bya duniya wano naye amanya olinaga abiri olina amanya ameka abiri maiti nani ne mulambo bagulese ali mukubo bajja maiti bagireta sawa meka sawa munana akasera ako kubula ko time kubula ko saba kuite echi maiti oba mulambo naye mwe abeyo ngo kyali mu Kampala ngo kyali mu town joli mu olina ufa tv bichi byosigako kulaba bikuba obuzanyo bwafuko obuzanyo simanji mulaba madubala olunako olwotogenda kulaba madubala omuchala googa omuchala sajja babulabe nabo sajja babulabe Nabla, nti
kubama omanyo obisamu tugamandi ana baitu dudu kweze mnyumba yachi yebisani ana baitu zuluma kweze mnyumba yachi ubalo ana baitu wa ashia inyumba yachi zikiza ana baitu wa ahida inyumba yo mtu ogu omu eyo jogendo kudamuba kubuze bibuzo kajyo jijigo akola obwenzi enguzi fitina kabuli eno ya Samueli bagenda kubuza obaddo wangalanga otya bamuleko obaddo bakwata ko mukyenyi so mujumbire nnyo enako zemfe tuzze wakala none tulina kubakadde la febe bano wano tulimalimako tuterezeza wano kuba encha mundeeta wano encha mundeeta eno eno yekijja so mba kubiriza kati nzira mu lusoga nga asembya ebyange gwe musiraamu ate okusinja kantengendeyo kumwa basiraamu manyo musiraamu gwe omanyi nnyo kabuli unako tugendo kwata akamotoka kafeka no kana kaimipire nakabaso habako saa munana yemumanyi nga jeneza jeneza akamotoka ako tukasiba ko gomas okubika wali munda teka mu mukeka tugambe la ilaha illallah muhammadar rasulullah la ilaha illallah la ilaha illallah muhammad rasulullah muslimu bagala gamalete kifunfugu amumuteke yo bulungi muslimu amuleteke bikola kole mtu sawa gana kuteka yo bati somba kakasa na sembya yo muslimu ngende kubijja mulambuleko bakadde bamwe oba muita ausi aliya na manda oyo nayaze kulima kubakadde be sikwadi yeze sikwadi ye oyo muita ausi laushani Namanda oyo abana bazze kulima kubakadde babwe bazze kulima kubakadde babwe abo obalabye omulabye oyo ono Aus Arab bakobe yoko kigambo kya loti bitirize ekiswala bana kando gero rusuga Yero oba oli muganda oba toluwulira ayo edda bitegeera nga ng'oli eyo mwegulu oba ng'oli awansi niwona abawansi awo tojja kuweera ng'eno w'oli eno yitulani eyo gy'obona eno ojja bona nga biki bisiisa musota n'ekindi n'ebindi bingi bingi ino aye baidumbire okola ki okusaala ate baidukire kabuli ekindi eri ekyo bakoba bakoba timba siibwire nga mbakoba nti mwidukire katonda Allahu akbar Allah mwidukire ino n'amaani malaika lima mu tibuli munakweko olwo omuntu buli kyokola olina abasirikale obo bati bakubona naam iwe ojo ibe olenga awandi ole idda kujayo mukamawe mwiguru ya mukobe muno olibo na guru lyono alikola kino ni kino naam bakuandika balikubuza olikodi balikutera kuswitch wale akwa ati olibo nao naam wakola kuko che chindu echo obanga aja weitwa omuntu awo geza cha kose Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh imo mutandi twagane kukiyama mwabata manyi mtu sisinkanewa kiyama eri onakulu okuwa irizanti ono nade zitompa irizanga zitompa irizanga nze nkuya mazima tompa irizanga kole bintu byo ne tompa irizanga tusisinkanewa kiyama nakulu enkomero muslimu ali awanda batusisinkano kwate mumanyi Temumanyi wa dendi serebe na temumanyi. Na yetu si. Jaga serebe wa na yetu jaku msanga yu mvutabo tabe. Mugeza kwenye ugena mla iblare mujaku mwa kwa yu mvutabo tabe. Ale mamu sawama ule omuko oguso mba ya u kwetiro kuvea. Temumanyi jaga serebe ujono na yetu. Genda mla iblare gama jaga katabo kaba ita ausikaka. The last. Akata waka ita the last. Asemba nze. Genda mlai bale gama njaga the last book oja kusanga mu omuko kusoka mulimu ausikaka nga mwendi oja kasoma oja kusanga bibi mwemo oja kunsanga obato nsabya
Irubodi oja sango kulabeka anywa soda nyenze. Salamu alaykum tubarakatu. Kale, muga yafaizo nange nkomi oba ganda bango kwetololensi, nange mbeba za anti mukama Katonda akyaba kumye. Febani abatabeba za banange. Kale tulike no olwalero nga bwembagambye nti tuliko mukyalo awo wona wola babijja bijja mwena mubiri nabo bonna awo wona bijja wola bawo wona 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 obijja tuze kugira kudduwa tuberenga tubikwasaganya naye baganda bange nze mbakubiriza mwebale kusaidi eri endala mwebale kutuwagira mwena abalaba waka waffe ngamba ebina Uganda nga bwana baganda nti ndi musajja muzanyi wa filimu ndi producer ndi actor voice over p educator writer director byonna byoyagala okumpita byompita kale sijja kubeera mwogezi wa lunaku mukama Katonda bankumire kuba yatakumira mpeera mwena abasiibi abasiibye mungu abawemu kyemusinga obulungi n'abaganda baffe basinga bajjajja bamaama mwena abagalamidde wano mungu abawe ekiwumula ekyemirembe abawe ekitangaala abagaziize kabuli abawe jjana ye musingo okwagala. Salaamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Muga ya Faizo, nze nsaini nze outa.